nebadde ku ya face enkuru eyekitongole kino kivunanyizibwa ku byokulonda wali ku Jinja Road mu kibuga Kampala elanga Justice Simon Byabakama ngono ye ssentebe w'akakiiko kano yatongozezza enteekateeka eno. Lord Chair, you can pass it over to her, the Ugandan flag. Please go and carry on the message. Ensure that every Ugandan gets to know about this exercise. We need all the people of Uganda of goodwill. We need all the stakeholders to participate. So it is in that spirit that today we are handing over the flag to the team that is going to participate in this update exercise. I thank you. Ngayogera ku nebanna mauli oluvannyuma lw'okutongoza enteekateeka eno. Ono akubiriza bannayuganda okwetaba mu kaweefube ono kubanga yeka yayinza okubawaliriza era okubasobozesa okwetaba mu kulonda kwa bonna okwa 2021. Nina okulaba nti weewandiisa osobole okulonda mu kalulu ku mwaka 2022 oba okwesimbawo Erona sinzidde wano n'alaga obukulu obuli mu kwewandiisa ssaako n'okkebera enkalala z'abalonzi eri bannayuganda basinga era n'abategeezanga bwe batalina kutanuulira kyakubeera n'andagamuntu kyokka. Njagala kikakatiza nti ekiwandiiko kikulu nnyo mu kulonda nti erinnya lyo eri mu nkalala w'abalonzi. Kyovala we tugenda wali bagamba nti erinnya lyange gundi endagamuntu yange libakulaure babikula regista. Bwe twogerera ebifo ebisoba 314 bye bino mu Uganda ebirondebwamu wabula ng'onategeezezza nga bwe basuubira ebifo bino okweyongera oluvannyuma lwa kaweefube ono. 314 236 naye bwe tunaamala kaweefube ono oba pulogulaamu y'okuwandiika batali ku regisita tusuubira nti ebifo bino ebironderwamu oba polling station zijja kulinnya waggulu zijja kweyongerako kusinziira ku bungi bw'abalonzi abanaaba beewandiisizza. Nga bannayuganda bangi naddala bannabyobufuzi eb'enjawulo bakyemulugunya kakiiko ka byakulonda obutalinda nkyukakyuka za byakulonda. Justice Simon Byabakama ategeeza nga batasobola kulinda nteekateeka eno olw'ebintu ebimu nga bw'atunyonnyodde. Enteekateeka yaffe yonna esinziira ku mateeka katagaliwo. Amateeka amapya oganaba gazze tujja kutuula tulabe gatukusa gatya tunaasobola tulina okuddayo ogurawundi esente tuziina obudde tubwina ebyo byonna tujja birowoozaako ng'amateeka agwamaze okuyisa. Ono bw'ati alaze n'obutali bumativu eri bannabyabufuzi abatali bamu abalemereddwa okwetabamu enteekateeka z'akakiiko kano akavunaanyizibwa ku byokulonda mu bintu ebitali bimu. Simanyi owabaze kati gwe bali sibalamu lwaki ffe tekitugaana ogenda mu maaso okutegeeza abantu ba Uganda ati n'okulaganira mu bantu ba Uganda nti bino ebigenda mu maaso. Ab'ebibiina bwe banaaba bakisanga nti kyetaagisa batwegatteko bakolera wamu naffe tujja kubaaniriza tetubaaniriza akaseera konna. Muwanguzi Yusuf, Google TV agaguddewo.